Elwero tetukyayina bantu bagoba ku ttaka mu ngeri ya kikungu kitwalise mass eviction. Ekyo kyafuuse lufumo. Enkaayana z'ettaka waayo ze tusigaza zengaba n'endiiro y'ettaka mu mafamire naddala z'abagenzi. Ekyo kitutawaanya ku ttaka Elwero. Ekyokubiri bannannyini mataka abajja oluusi ne bateesa mu ngeri y'ekiyunjikira n'ab'ebibanja abaliko oboolyawo ng'alina eka 5 baagala bamuwe eka 1. So kati ze matters entono ezo family issues ku mataka bannannyini mataka okwagala okusalako ab'ebibanja babawe ekitono bye twasigaza Elwero naye biri ebyokugaba abantu ku ttaka n'owulira nti ekyalo kiramba baakigobye n'owulira nti amayumba baagayye. Ekyo lufumo kati Elwero. So nja kusaba abakulembeze b'Elwero twongeremu bwongezi maanyi na buno obukyasigaddemu obutini tukolere wamu abantu batebenkere ku bibanja byabwe. Waliwo omuzigo w'abasajja olukyali lutale Elwero munajjukira bulungi mu lipooti ya poliisi ey'omwaka oguwedde Ruhere yawangula ekikopo ekyokabasanya obwana obutaneetuuka. So buli munene gwe tulina okukolera awamu ng'abakulembeze okulaba nti ekifaananyi ekyo tukikyusa mu ggwanga. Ffe kye tukoze nga District Executive Committee bwe tukukwata ng'okabasanyizza akaana akateneetuuka tukukwatirawo ne tukusimba mu mbuga z'amateeka. Ekyokubiri twafulumya ekiragiro nti police posts zaffe zonna ne stations teziteekeddwa kuyingira mu nsonga ya defilement okwagala obwana obutaneetuuka nga tulowooza nti ensonga eyo ekwatibwe ku division Elwero olw'ensonga twazuula nti emisango mingi nnyo egy'obwana obwo obukabasanyizibwa gifiira ku mutendera gwa poliisi ezo eza wansi. So kati buli police post lwefuna keesi ng'eyo twagiragira forwardinge mangu ewa DPC n'ewa District CID for better management. Abazadde abateesa n'abakabasanyiza abaana bagamba buli we weetaba naddala abazadde si bokka nno naye ne bassentebe b'ebyalo balina nnyo omuzoogo ogugezaako okutabaganya abazadde ababiri, omuzadde ow'omukwasi n'omuzadde ow'onaakwatibbwa. Buli weetaba mu kikolwa ekyo tuba tulowooza nti wayambyeko ekikolwa ekyo okubeerawo naawe tukuvunaanya amateeka amakakali nga tukulaba ng'omu eyegasse n'oyo eyakutaakaana okuba nti yonoona generation yaffe y'omwaso. Mbadde nsaba ojogereku kubanga President mwebaze ng'ab'Elwero babatali bafuna akasente kiri ku bank ne mu bitundu byaffe byonna abantu bafuna akasente. Ku nsonga ya bakadde baffe abaazirwanako, okusooka njagala kwebaza Pulezidenti wa Uganda nti mu Greater Luweero yokka yatuweereza obuwumbi 9 okusasula abantu abo. Naye ate ne neebaza ne minisita gwe yatuwa ow'ekitiibwa Kaaboyo nti aluŋŋamizza bulungi engaba ya ssente ezo because we yazifuna yasunsula n'ajjamu ab'ekicupuli n'alekamu abatuufu. Ekyo nno kitusanyusa ffe ng'abakulembeze okusasula oyo omutuufu ateekeddwa okufuna ku ssente ezo. Era we twogerera wano banka zijjudde abantu abo. So njagala kusaba nti mwe abazifuna genda n'omwana emyaka we giba gikuyiseeko baleme kubbira ku banka kuba nawuliddeyo ate abeefudde ba bulooka b'ekyo ng'akeera ku banka agezeeko okutembeeta omukadde oyo ateesobola bw'ajjayo ssente amuwe ka kickback. Era tumaze okudiployinga abasirikale baffe mu ngoye ezaaleeya okutukwatira abantu ng'abo. Abakadde bano balinza akasente okumala akabanga kiba kyabulabe nnyo omuntu afunye obukadde 5 ate naddayo na 2 nga bakyala kimpadde bamututteko 3. So ampuliriza at least genda n'omwana oluwo gwozaala gukkiririzaamu
oba mukwano gwo gokkiririzaamu oba omukulembezeewo akuyambeko eri banka oba tobitegeera okusinga bw'onoogwa mu mbi y'omuntu gwosanze ku banka n'akubbako sente zo.